Abalonzi olunaku lw'eggulo balonze ba mmeeya ba division ne bassentebe baabwe, era ekiro bakimaze awagattibwa obululu nga balindirira ebyavudde mu kulonda. E Wakiso obululu okuva mu bifo awalondebwa byatandise okutuuka mu disitulikiti ku ssaawa 12 ez'akawungeezi okugattibwa. Mu munisipaali y'e Nansana olwakaano lwabadde ku bantu bana okwabadde Regina Bakite Nakkazi Musoke owa NUP, Hamidu Nsubuga Kizito owa NRM, Lawrence Kibirige owa DP ne Bukahari Gamba eyeesimbyewo ku bwannamunigina. Wabula enkalu zaabadde wakati wa Regina Bakite owa NUP ne munna NRM Hamidu Kizito Nsubuga gye biggweeredde nga Bakite awangudde Hamidu n'obululu 3,370 ate Hamidu n'afuna obululu 13,395. Bw'atyo akulira ebyokulonda Tolobert Musinguzi alangiridde Bakite ku buwanguzi. Accordingly, as a returning officer for Wakiso Electoral District, I declare Bakite Regina Musoke, who has obtained the largest number of votes, winner for Nansana Municipality Electoral Area in Wakiso District. Bakite bw'atyo yeebazizza abantu abamuwadde obululu. Ekyokusooka kyendabira yonna gye tuyise kwe kulaba nti tusooka okufuna kye bayita road unit, kuba tugyetaaga esobola okutumira enguudo, ate tujja kukomayo enguudo zetaaga okuzisitula kube ku mutindo gwa kolas. Ate Julius Mutebi owa NUP azeemu okuwangula ekifo kya mmeeya wa munisipaali y'e Kira gy'abaddemu bw'ameze munna NRM Mamerito. Ono yeebazizza bannakira okuddamu okumuteekamu obwesigwa, kyokka n'avumirira ekyabakuumaddembe okukwata abawagizi be n'ebikolwa eby'effujjo by'agamba byakoleddwa mu kalulu olunaku lw'eggulo. Njagala nkwebaza abantu bonna bannakira abampadde akalulu kano mu bungi, kubanga ndowooza percentage eringa 68%. Ate yo Entebe abawagizi bavudde mu mbeera oluwulidde ng'akulira ebyokulonda Tolbert Musinguzi alangirira Fabrice Muhinda eyeesimbyewo ku bwannamunigina ku buwanguzi. Balumbye poliisi mu kwagala okuyingira munda okuteeka ow'akakiiko k'ebyokulonda ku nninga, kyokka poliisi n'ebatangira. Agent go, the candidate remain. What is it? He lost. Why is he here? Why is he here when this one is an agent? Gwe nawangudde ate bamulese ku tally center, ki ekimulese? Mu kanyoolagano kano poliisi ewaliriziddwa okukuba omukka ogubalagala okugugumbula abawagizi bano. Era bano bakukkulumye wakati mu kukuba emiranga nga kw'ossa okusiita ebigere ng'abaana abato mu kutuula wansi mu ttaka. You kill me! If you want, you kill me! If you want, you kill me! Omuntu abadde wakufa twakulembera atya? Afande, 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 there is a reason why we are here. No, Afande, there is a reason why we are here. Afande, there is a reason why we are here. How comes that the last person is Amagye gayambyeko poliisi okulaba ng'abantu bano baamuka ekifo kino. Ye ate Makindye Ssaabagabo munna NUP Inginiya Ssemwanga Kabuzi ameze munna DP Gerard Lumbuye abadde mu kifo kino, era agambye wakusooka n'okulwanyisa ebisoomooza banna Ssaabagabo omuli obukyafu obukutte ejjembe. Myala ewaffe we wabadde amataba, abantu bandisa enkoko waggulu, egassa abantu. Simple theory mu engineering, tulina simple approach ku myala. Tokkiriza myala kugenda nga gimyanda nga bwegiti. Okutwaliza awamu, abantu okuva ku ludda oluvuganya gavumenti be bawangudde akalulu mu bitundu bya Wakiso. Maria Dana Namiiro, STV Select, ey'enjawulo.